الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على هديه واقتدى أثره إلى يوم الدين. ما بعد أدعو الله نبزانا به تنبزو مسومو guno tebaza Allah tuwadde obulamu tusizza akaseera kano nga tukyali balamu ekyo kyengera kyamaanyi nnyo bangi abajjuludde naye nze naawe tukyali mu bassa tumwebaze olw'ekyengera ekyo kubanga yagamba wa inta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Omusomo gwaffe ogw'olwaleero da'wa abaffe da'wa ekolebwa etya? Da'wa kyeki? Kubanga twetaaga tutegeera amakulu g'ekigambo ekyo. Da'wa kyeki era ekolebwa etya? Gwe musomo gwaffe ogw'olwaleero tutandise taarifu ya da'wa nga nabagamba nti buli oba ogenda osomesa ku kintu olina osooka n'okikolako taarifu okukimanyisa abantu bamanye kikyogenda okusomesaako. Kati da'wa mu lughatan ekigambo da'wa kiva da'watun kiva mu kigambo da'a. Da'a yakoowoola. Da'a bimaana nada. Kati da'wa tubimaana nida okukoowoola ge makulu g'ekigambo da'wa bimaana mu lulimi olwabwe kitegeeza da'watun kiva mu kigambo da'a yad'u. Iyo da'wa ebeera masdar. Kati kitegeeza okukoowoola omuntu era n'omuntu waba ayaziina mu lulimi oluwarabu tukikozesaako da'wa nkyakola da'wa. Lwaki? kuba ali ku nida ali mu kukoowoola abantu kujja kusaala. Ini waba ayaziina mu lulimi oluwarabu tukikozesaako annidaa'u tukikozesaako da'wa nti ali mu kukola da'wa. Lwaki? ali mu kukoowoola abantu ali mu kuyita bantu. Kati mu lulimi oluwarabu era tukikozesaako da'wa. Oba ontegedde bulungi? Ekigambo da'wa kirina amakulu mangi aba amakulu gaakyo ag'olulimi oluwarabu geego koowoola. Kitegeeza koowoola. Oli ne waayisaawo ekizindalo ng'agenda bannaye agannaye alabye ku mwana i'laani eyo da'wa eyo era tukikozesaako koowoola bakikozesaako da'wa. Mu makulu gaakyo ag'olulimi oluwarabu ekigambo da'wa kigazi mu lulimi oluwarabu. Naye ate eno mu shariya oba eno mu kyetuyita da'wa kyekiriwa ye badhal. Abamanyi bakikozesaako taarifaati nnyingi naye tukozese eno kuye badhal aljuhd bilqawl walfi'l linashri dinillah subhanahu wa ta'ala. Okuteekamu kaweefube ow'ebigambo n'ebikolwa olw'okusansanya eddiini ya Allah. Ekitegedde? Okuteekamu kaweefube ow'ebigambo n'ebikolwa badhalul majhud okuteekamu kaweefube ow'ebigambo bilqawli walfi'l ow'ebigambo n'ebikolwa linashri dinillah olw'okusansanya eddiini ya Allah jalla jalaaluhu. Otegedde da'wa? Ekyo kibayita da'wa. Teekamu kaweefube ayinza okuba wa bigambo ayinza okuba wa bikolwa naye ng'ekigendererwa i'laa'u kalimatillah kusansanya kusitula kigambo kya Allah kibe nga kyekiri waggulu okusansanya eddiini ya Allah jalla jalaaluhu wa amma nawaaluhu. Ge makulu g'ekigambo ye da'wa eyo emanyikiddwa. Obujulizi bwayo buliwa? Obujulizi bwa da'wa buliwa? Tubujjawa? Obujulizi bwa da'wa buli mu Qur'ani buli mu ahadithi. Allah mu Qur'ani yali agamba nabbi ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana. Ud'u koowoola ila sabili rabbika eryekkubo lya Katondawo kwegamba koowoola abantu bajje eri eddiini ya Allah
ng'okozesa al-hikma amagezi wal maw'idha n'okubuulira al-hasana okulungi. Kozesa amagezi mangi n'okubuulirira okulungi. Mu aya endala Allah yagamba qul hadhihi sabili, bagamba gwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, hadhihi sabili, lino kkubo lyange nkola ntya lyeririwa, ad'u ila Allah, nkowoola bantu nga mbazze eri Allah, ala basira, nga kyenkola nkiinako obuyivu, nga kyenkola nkiinako okumanya. Mu aya eyo tulina kye tuyigamu, kubanga ekigambo basira wano bamufassirina bakinyonyola mu nzinyonnyola nnyingi. Ekigambo basira abakozi ba tafsiri bakinyonnyola mu nzinyonnyola nnyingi, naye ala basiratin ay ala al-ilm, nga kyenkola nkitegeera, kyenkola nkimanyi. Tuyigamu ki mu aya eno? Tina da'wa nayo bagisoma busomi ne bagitegeera. Nkiddemu ala basira bamufassirina bamu bagamba ala ilmi, nga kyenkola nkiinako okumanya, nkiinako obukugu. Wano tuyigamu nti ne da'wa nayo yeetaaga omuntu okugisoma ategeere engeri gye bakolamu da'wa, agikugukemu. Eyo y'emu ku subject za shariya ezisomebwa, ad-da'wa. Butyo omuntu wakoowoola abantu, kubanga omuntu asobola okukoowoola abantu naye ate nga yalowooza ali mu kukola da'wa, kumba ali mu kubuzabuuza abantu, ali mu kubongerayo mu muliro, ali mu bagoba ku busiraamu, ali mu kubagoba ku ddiini, naye ate nga yalowooza abakoowoola. Ng'obuzibu buvuddewa? Butamanya ngeri gy'akoowoolamu. Kati idhan ala basiratin ana, nze Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, wa man ittaba'ani, na buli yenna amanyi nti agoberera nabbi sallallahu alayhi wa sallama, omulimu gw'okukoowoola abantu, okubalungamya, okubakoowoola eri ebirungi ery'eddiini, kikukakatako. Idhan guno mulimu gukakata kubagoberera nabbi, si buli musiraamu, wabula agoberera ani? Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kati gwoba okimanyi nti ogoberera nabbi sallallahu alayhi wa sallam, omulimu gukole ki? Gutambuli, gukole, koowoola abantu, sansaanya eddiini. Mu aya endala Allah n'agamba kuntum khayra umma, yemmwe ekibiina ekisingayo obulungi, ukhrijat linnas, ekyagibwayo eri abantu. Mukole mutya? Ta'muruna bil ma'rufi, nga mulagira eri ebirungi. Ekigambo ma'ruf kigaza amakulu gaakyo, buli kirungi kyonna, buli kirungi kyonna, kakibe kya duniya kakibe kya akhira, ye ma'ruf. Mulagira abantu ebirungi, buli kirungi kyonna. Ta'muruna bil ma'rufi, mulagira abantu eri ebirungi, wa tanhauna 'anil munkar, ate ne muziiza ebiki? Ne muziiza ebibi ebyatamwa, ebibi, empisa embi, emize emibi, byonna mubiziiza. Ekigambo munkar nakyo kigazi, buli kyonna ekibi, buli kyonna ekitamwa, aqliyan wa shar'iyan, aqliyan wa shar'iyan. Kiyinza okuba nga kitamwa mu bwongo, ng'obwongo bulaga nti ekintu kibi, oba shariya nga atugamba ekyo kibi, tukivaako ne tukireka, tukiziiza abantu. Nabbi mu hadithi emu yagamba, ayo hadithi nabbi gyagamba, man ra'a minkum munkara, omukummwe, omuntu yenna kummwe abaalabye ekibi, falyughayyiruhu biyadihi, akijjawo n'omukono gwe. Woba olina obusobozi obukijjawo n'omukono gwo, kijjeewo. Fa in lam yastati', wakiba kiganye okukijjawo n'omukono, fa bilisaanihi, n'olulimi lwe kyogereko. Wekiba nakyo kiganye, fa biqalbihi, kalo kitamwe mu mutima. Naye wa dhalika ad'afu al-iman, wano twagala tuyigewo ekyokuyiga. Dhalika ad'afu al-iman, eyo imaani eba nnafa okutamwa obutama n'osirika. Abantu bangi nnyo bagamba abantu baleke,
baleke gwe kireke bulesi baleke tobagambako eyo imani nafu okulaba ekibinga kikolebwa mbwate n'osirika mbw abantu baleke paka ddi eyo imani ebanafu nabbi yagamba wadhalika adhafu liman eyo imani ebanafu eyo imani ebanafu ogamba abantu nti abo baleke gwe tobafaako imani ebanafu kati bwakyo nabbi wagambye idha n'obujulizi obulala obutulagira okukola daawa bungi kakati tugenda ku kyokusatu tusoose ntulaba daawa kyeki then obujulizi bwakyo kati tugenda ku kyokusatu kye bayita kaifiya tumaze taarifu ya daawa taarifu okugimanyisa daawa kyeki tukimaze al adilla obujulizi bwa daawa nabwo tukoze tubumaze n'obulala bungi nnyo kati tugenda owali ensonga enkulu ennyo ye kaifiya kaifiyatu daawa engeri gye tukolamu daawa wano waliwo ekinyusi engeri gye tukolamu daawa kino kimanye era ng'okijja ku nze nti yonna engeri gy'oba okozeemu daawa ekkirizibwa ebbanga lyemala nga tekontana na shariya kiddemu kaifiya engeri yonna gy'oba okozeemu daawa makubulu ekkirizibwa ebbanga lyemala ng'enkola eyo gy'okoze nga tekontana na shariya nga teyawukana shariya kaifiya engeri yonna gy'okolamu daawa nkiddamu ekkirizibwa ebbanga lyemala ng'enkola eyo gy'okoze tekontana na shariya kubanga kyali nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yakozesa kaifiya nyingi mu daawa yakozesa engeri nyingi nnyo esookera ddala yagenda ng'akoowola abantu mu maduuka mu butale wa mizikiti ng'abagamba qulu la ilaha illa allahu tuflihun mugambe la ilaha illa allah muwangule ng'agenda mu ntuula z'abantu mu butale kyoti ibn Mas'ud yagenda ng'abakuraishi abashiriku bakuŋŋaanye batuddeawo n'agenda n'abasomera aya za Allah jalla jalaaluhu n'abakoowoola ne bamukuba naye n'aguma okategedde eyo enkola nabbi yagikozesa n'akozesa n'enkola endala eya jihad ogenda n'alwana eddiini ya Allah esobole okutambula ne jihad nayo yali daawa enkola eyokusatu yawandiikanga amabaluwa eri abakulembeze eri bakabaka n'awandiika rasairi amabaluwa ne gagenda eri abakulembeze eri bakabaka banajashi bakisra bakaisar n'awandiikira abafuzi ab'enjawulo amabaluwa bakabaka ab'enjawulo n'abawandiikira amabaluwa obakategeddeako ate n'akozesa n'enkola endala ey'okusomesa abantu amateeka g'obusiraamu amateeka ga zaka amateeka g'okusiiba amateeka ga nika amateeka ga buyu amateeka g'okutunda amateeka ga talaka amateeka gonna ag'obusiraamu n'agabasomesa kati nabbi yakozesa sitayiro yakozesa kaifiya za daawa nyingi kakati gwe mukozi wa daawa yonna kaifiya engeri yonna gy'oba okozeemu daawa ebbanga lyemala ng'enkola eyo gy'okoze tekontana shariya ate ng'olaba nti ejja kubanga etuusa meseji yo ejja kubanga erimu ekinyusi okkirizibwa okugikozesa kubanga ekigambo Allah kyagamba mu Qur'ani ud'u ila sabili rabbika kowoola abantu eri ekkubo lya Allah eri eddiini ya Allah ekigambo ud'u kigazi kowoola bimaana engeri yonna gy'oba osobodde okukowoolamu abantu ebbanga lyemala engeri eyo terimu kukontana na shariya gikozese Allah n'agamba ta'muruna bil ma'ruf mulagira abantu ebirungi ekigambo ma'ruf tugambe kigazi mulimu okusomesa abantu eddiini okubasomesa ahkamu amateeka g'obusiraamu mulimu okubasomesa fadaili mulimu bakowoolera okusala n'ebifaanaganako bwe bityo buli kirungi kyonna kyolaba okusomesa abantu okuyunga eŋŋanda okusomesa ki eyo yonna ebya ta'muruna bil ma'ruf mulagira abantu eri ebirungi musomesa abantu ebirungi watanhauna anil munkar nembaziiza ekibi kyonna muziiza abantu ebibi
musomesa abantu ebibi basobola bivaako mulagira abantu mubuulira abantu ebibi basobola bivaako engeri yonna gy'oba okozesezza kasiteba nga tekontana na sharia daawa ebeetuuka daawa ebekkirizibwa ne mu bantu abamu abakugira daawa ne bagamba guno omulimu oba mba mutegeeza gwa jjajjammwe simanyi naye mba mugamba mulimu gwa daawa guno omulimu gwa daawa olina gukola booti bw'otakukola booti oba okola bifu abantu abamu bakugira omulimu olina fuluma nnaku 3 buli mwezi olina fuluma olina okugenda ku shaba ejjuma olina okugenda mu jjolo bw'otabikola oba tokola daawa ani yakugamba misikini ani yakugamba omudaawa nga zirwaki ogifunza era abamu balabanga abantu agenda nga basomesa abantu eddiini bo balabe si daawa ani yakugamba abantu balina entegeera enkyamu mu mitwe gyabwe nti omulimu gwa daawa gulina kuba bwe guti jawula biki si kibi tetugaana naye ate si enkola yokka oba gy'osobodde gy'oba okola naye ate waliwo n'abalala asobola okukola enkola endala lwaki yogamba nti si daawa abamu mutuuka ne ku ddaala waliwo atuuka ku ddaala n'agamba nti omuntu kasita togenda mu shaba ejjuma kasita togenda mu jjolo mu mulimu oba toliimu toba mukozi wa mulimu oba ogamba mulimu gwa nnyoko simanyi naye oba ogamba mulimu gwa daawa ani agamba nti shaba ejjuma ne jjolo bikola daawa byokka ani agamba omulimu simanyi usulu ki z'otegeeza otegeeza usulu ki kubanga usulu za daawa nga ye batugambye Qur'ani hadithi al-ijma' ne al-qiyas kati gogamba muntu mbwe okubasomeseza abantu amasairi mu jama olina agenda mu jama n'asomesa abantu ahkamu n'asomesa abantu amasairi n'ogamba yavudde ku usuli kati mbasitegera usuli ki gy'otegeeza mbwovudde ku usuli y'omulimu ki mbwe omulimu gwa daawa gwani yagamba nti mu daawa temulimu okusomesa abantu masairi gwani yagamba nti mu daawa temuli kakati n'olwekyo banne daawa ngazi mweko gifunza okusinziira mu ku ntegeera yammwe la naye kino nkiddamu nja kukyogera problemu esinga obunene twagala osoma eddiini kati ebintu byetukola tukoppa bikoppe simanyi bagundi bagamba simanyi ani yagamba omulimu guno abagutandika guno mulimu yagutandika ye nabbi ate si nabbi Muhammad okuva dda ku nabbi Adamu alayhi salam omulimu guno nga weeguli kati gwogamba nti simanyi abatandika mulimu ki gw'otegeeza oba otegeeza mulimu gwa daawa ate oba otegeeza mulimu gwa daawa ogwo mugazi togukugira wabula gwoba osobodde okukola mu nkola gwe gy'olaba gy'omanyi kola eyo naye n'abalala osobola okukola mu nkola endala kati waliyo bali abavayo ne bagamba ebyo byokusomeseza ku bitimba ebyo tebiriiyo eyo si daawa nabbi yabikolako ogenda ku Facebook n'osomesa ogenda ku YouTube simanyi wa ku mikutu egy'enjawulo ng'ogenda osomesa ng'ogenda mbu okola daawa mbweyo si daawa eyo fasaadi kyokka weewuunya ayogera ekyo waba akola bayani akolera ku muzindalo nabbi akukolerako ku muzindalo n'otunuira obwongo ayogera ekyo mbweyo si daawa ogikolera ku byuma kyokka yo waba akola bayani akozesa muzindalo n'omubuuza nti gw'omuzindalo nabbi akukolesaako nti nedda omuzindalo guno ngukozesa kutuusa ddoboozi eri abantu naffe bino ebyuma tubikozesa kutuusa message na ddaawa eri bantu mulimu fasaadi abantu bakolerako obwononefu baleke ffe katukolereko obulongoofu bw'abantu abalala bakolereko obwononefu gaziya entegerayo ku nsonga ya ddaawa wonaagamba mbu nabbi kyakolako bwakyo ddaawa tujja kyogamba gwe buli kyokola bwakyo nabbi we yagikola tutandika okubala gwe buli wokola nabbi bwakyo yagikola daawa teriiko nti nabbi yagikola atya wabula gwe enkola yonna gy'olaba nti egenda kutuusa eddiini ya Allah mu maaso egenda tutwala eddiini ya Allah mu maaso ate nga tekontana na shariya gweyo gikozese ffe tutulumya shariya kyetufa kasita oba nga tozanyidde mu shariya ng'enkola gy'okola tekontana na shariya singa abamu abayaaye abagenda mu mabaala mbu akola ddaawa oyo muyaaye abo baba abayaaye simanyi agenze mu bbaala mbulina okugenda mu bbaala n'omulaba nga ye yasamya abo bayaaye naye enkola yonna gy'okozeemu daawa nga tekontana na shariya makubulu eyokkirizibwa oba ogikoledde ku bintanenti oba ogikoleddewa tetufuddeyo ogikoledde kasita oba nga ekifo ky'ogikoleddemu kituufu nga neekuba ogikoledde watuufu nga tewakontana na shariya
la bas n'olwekyo tulekera ofunza ddawa tulekera ofunza ddawa ino ddawa ngazi naye obuzibu bwe tulina buzibu bwa butasoma ddiini some nnyo ddiini maliriza nga nekito sinza butakyogerako bannange abakozi b'omulimu abayita abakozi b'omulimu twetereze ate omate ebuzibu omuntu bagala bagambako oli wavaawo nayogerako oyo apinga oli wavaawo nayogerako oyo alwanyisa omulimu bagambye ku nsobi yo weetereze ate fyo okwetereza ate onyiigira akugambyeko ya akhi olwo obunyiigira fyo gamba nti owaayi omusajja ayogedde ensonga twetereze ate g'onyiiga bunyiizi n'otandika mulaba bubi n'otandika kumulumba bulumbi kumuvuma ekyo si kituufu naye nga twetereze wa illa tulimba tegukyali mulimu gwa ddaawa guno ekitali ekyo kati tuli ku byaffe birala nnyo ebigendeerwa byakyuka birala nnyo kati tebikyali bya buddaawa tebikyali bya busiraamu tebikyali bya bulumi bwa ddiini ebigendeerwa kati birala idhan omusomo bwe gutyo gubadde tusaba weekitiibwa Allah jalla jalaaluhu atulungamye Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa kaseera kano kaseera ka baada lunaku lw'ejjuma eddwa zaanyukulwa nnyo tuwanike ku mikono tusabe Allah Allahumma ya awwal al-awwalin ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا يغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر يا إلهنا وإله كل شيء يا خالقنا وخالق كل شيء يا رازقنا ورازق كل شيء يا مولانا مولى كل شيء اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا وتعلم سرنا وعلانيتنا أي الله تميري بيتاغو بيافي buli muntu yenna alina ebizibu ayi Allah buli muntu malire ebyetaago bye mu buli muntu mutaase ku balabe be taka obutebenkevu mu ggwanga lyaffe Allahumma ja'al biladana hadha aminatan mutma'inna wa sa'ira budal muslimin tutaasa ku balabe abatwetoolodde bangi nnyo beefuula mikwano gyaffe ate nga balabe baffe tusaba Allah battaaseeko tasa obubi bwabwe Allahumma nsurna ala a'da'ina اللهم من أراد لنا وللإسلام والمسلمين سوءا فرد كيده في نحره وأشغله في نفسه أي الله تقاقواز وبقاقوا برزقا حلالا تقاقواز وبافوسس الله أتنغ ليس لها من دونك كاشف تبيع نزاكو جاوب واف تكسبو تجيلو واف تتلا ميكسامو بيزنس زفه تتلا ميكسامو بانا بفه تتلا ميكسام بچالا بفه تتلا ميكسام بابا بفه تتلا ميكسامو غوانغا يفه أي الله تكسب أن تنصرنا على القوم الظالمين أي الله سوسا برد بيلانغو بسوسا أبايني مسوبة بيلانغو جبا مريلا أي الله buli muntu yenna wali amanye ebizibu bye naye byerango bimumalira mumalire ebyetaago bye tumalire ebizibu byaffe n'ebyetaago byaffe tuwe tukole eddiini yo mu butuufu bw'okugikola n'okujagala tuteekemu abo abasansanya irimu abasansanya eddiini yo bil ikhlas nga tukola kuloweka nga tetulina bigendeerwa byonna ebya dduniya ayi Allah tukusaba nga tukuwanjagira ogatte emitima gy'abasiraamu ya Allah gatte emitima gy'abasiraamu ogatte abasiraamu bajjemu okwawukana n'okuyombagana n'okuttingana okuli wakati waabwe ayi Allah tukusaba nga tukuwanjagira oteekemu abo yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.